obukolomoni buli kukasasiro okwo bunji butyo obukolomoni obuli obukolomoni obuli kukasasiro okwo kasasiro oyo waliwo abazaala waliwo bibaleeta nga bivudde mu madwaliro sitegedde mubeeramu obwana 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 obuto obuwere bana bajjemu embuto akazadde n'asuula kasule kasasiro weebale nnyo kati ky'oba onoomwana ky'oba olaba nkugambye nti singa nfuna ntono eno singa ebanga weeri oyo omwana abeera batimukkiriza kugenda ku ki kasasiro fe abakulu bingi bye tukoze eki betuyiseemu wali obulabyeko maama nga nalabako n'amaaso gange abajjemu embuto nga kisaayisaayo banga azadde mwana mwennyini mwana okumusanga mukavuera nga naye nga kanene bakawumbyemu nga mufuumulamu nga mufu Mwini Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beteefuteefu okutambuza. Tuyina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu tuddemu okumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu nooti musanvu nooti nkaaga mu Sanvu, chenda munya, lusanvu abiri mumwenda, oba, noti msanvu munana, abiri mumwenda, atano mobili, chikumi atano mutano. Tuli mbitundu, wanunjego yego za boyogire na chireka, siwe chiri, oba unomba boyogire. Chirinya. Chirinya alimu boyogire. Bino vimu kubialo, ebikola boyogire lechalo chie chirinya. Okay, tuina mama kutuina yewano. Nsanze nyama mbadde manyia siku kukuru ilo genda tugamba wae wali umuwa veo ni echifi nyama jene ngele wale. Nyama ya mtuwe ndese nyama anga ya kutuna na yeru akuba. Njagade njitalike koko. Kulwe nsonga abantu lwayo babadde mu masanyu manji kuba bafumbye echi. Bafumbye nyama yawe. Kale nina jika lirako mene womo okola chi okuliibwa. Kati enyama y'omutwe no so kuddemu olaba enyama eyo sono se embere wali enyama wali eyo enyama ogwo mutwe gwokoba mulimu n'ebifi ebirala mutwe gwa nte ogwo ogufuna nga mulamba ngufuna mulamba meningu bisa kyo kutufuka bwego ngukubisa mbazi okuba embazi ne gukutuka oje mutwe bajitunda yisente meka ebiro bi emitwale 5 nebo malo gute mate maguvu vamu izuke mitwa leta ero sala bitini era munanga tesi byangu kubagalira abalya ne batasa susula ne bagenda nga twakoze eki ne sente zo guze olumune zibulira nayo no leto omuto olumune gubera nga gwa magumba nga manji gubera nga gusalera kati muzina kuzina nako enkulu nga Christmas boxing day olusoko omwaka 3 mulumu omuto guno gunaalibwa Gugenda kulibwa era n'olwayo singa nfumbye singa bagulidde. Ate lwaki tewafumbye? Anjagadde mpumulemuko nange nfumbeko emmere eyawaka ng'omuntu. Leero muwano teyatuuka? Waffe teyatuuka. Wano teyayita kuno. Babi mange yita kuno bwekuti. Bwoba toli mitwe, biki ebirala byokola maama ebikuwa kasente? Munnange ebirala byenkola kasente, ebireeta sente, kayenda lezisomesaako abaana. Era nonda kasasiro oyo bwe mba kikoze muntu. Kasasiro ati obucupa? Nonda bucupa, obuvwere obwo. Mulimu sofuti ono w'amazzi. Sofuti? Obwo obuvwere obubeeramu amazzi. Obweru. Buno abantu bwe bagira ku dduuka amazzi ag'ekikumi. Waliwo amala amazzi ge bapakinga nga 10-10. Obuvwera ng'obwo. Kankuleetera akavwera akalala. Okay, bwe mulondalonda. Ekyegeza sente buli kaveera kabaamu sente. Waliwo obuveera obumu n'obumu. Oba nzije tutambule nga wetulagira sayidi yaawo. Tuli wano. Twazze ne Josephine ono. Okay, buno obupakinga mwe bayiteeka amazzi ng'obwa yaketi ng'obwa spice so bwe butyo. Obanga obanga obukunganiza n'owezaamu ekiro ekiro ebitaano oba ekikumi kiro kikumi n'obala kiro emu kiro bbiri paka kiro kikumi anti oyina kukola neeti eyo neeti kino ye neeti nejjula nnyo nnyo ogisinyirira ddala n'ogiteekako eki n'ogipakira kati neeti eyo weebenga okoze eyo emu
nokola neyo kubiri kati emu eyinza kuva mu kilometa kilo nga 3 kyenzo kwetaka kilo nga 4 oba 5 kuweza kile 10 kile 10 nya bazigula sente meka kati ganife batugula 5 lukaga nezali kuga buli kilo ya 5 kitegeza kilo nga 10 nzo bene mitwalo meka mitwalo nga ngemeka kilo nga 10 bakugwemi kati pazitu sinzira ku kile zivuddemu ledde ne mubala Yenze nti sasoma oledde okubala kutawa naye kulinganga nze yasoma ke kitono kuba naye kuntawanya ato obuchupa nga buneno kile ya meka obuchupa lero buti kilo ya sala ya 3 kilo ya 3 kati okufuna kilo ye bichupa bino oyinza kunganya obuvera nga bumeka buno obudeya obudeya nga buno ubuno okunganiza wiki namba okufuna kilo nga meka okufuna kilo nga bibiri Maa, okufuna kilo nga 5 oba 3 oba 4 we bityo. Okay. Ah naye oba okusinga okubeera onolere engero engalo oba okugenda okubba obeera wano mpola mpola n'okunganya obuchupa bunono jjamu akasente. Okay. Yeah. Ah abaana abalenzi tubalaba nga balonda obuchupa bakuyita kuwenja n'abaana abawala. Yo obuchupa buno bo mu bujjawa. Mulinda be balinze lese kasasiro. Fetuli na vya Mukasassiro. Temutambula kuita ita mweyo mabara wa wane mbukunganya. Fetutambula tubeera wano waffe ne baleeta bali Mukasassiro ne bayuwa. Kati eno bulaka yali agudde nga takyaliko sente. Obuveera buno bwa bulaka. Bulaka. Kati bulaka oyo yali nga wa bibiri. Naye kati wa 10. Kilo. Yango okugwebbe. Tuze n'omwana omuwala ono. Ono twagala fuke mukwano gwaffe bamuyita Josephine atuijuche si echo atuijuche ono omumanyi atuijuche sembira kwano kati nya atuijuche ono alondo obuchupa naye ali miaka mitototo nayageza kulabanga ye ya fresh gulira magale diba biche binzo okudirira kwa atuijuche ono singa abanga asigadde mu kino natafuna kasente kugenda abelenga abera kusomera anti omwana obugala ngoti yoyo omwana oyo singanze nganze buti mama we katika amwete ko nganze mama we ono mwana wo bwalamba si kya mukiriza kulonda Mukasassiro kulwachi alime kwedugaza nedda ulensonga obukolomoni buli Mukasassiro ko bunji buti obukolomoni obuli Mukasassiro ko Mukasassiro oyo waliga abazaala waliwo bibaleta nga bivudde mu madwaliro sitegedde mubeeramu obwana obuto obuwere bana bajjemu embuto akazadde n'asula kasule kazi webale nnyo kati ky'oba ono omwana ky'oba olaba nkugambye nti singa nfuna ntono eno singa ebanga weeri oyo omwana abeera batimukkiriza kugenda ku ki Mukasassiro ffe abakulu bingi bye tukoze eki Wale obulabyeko maama nga zinalabako n'amaaso gange abajjemu embuto nga kisaayisaayo banga azadde mwana mwennyini mwana okumusanga mukavwera nga naye nga kanene bakawumbyemu nga mufu mulamu nga mufu owulidde kati nze era kyekyankyayisa okugenda nnyo ku ki Mukasassiro ninzira mu ki munyama wali eyo mutwe kitegedde mirundi ng'emeka nga musanga bwe bityo bangi era buli kiisi alaba geje n'alabako adduka Mukasassiro n'ataddamu kulonda bibeera kasinga agamba kansinga kangende nkole ndenge nonge gundi oba miyembe ku kkubo naye ate nga kikyangu nakyo okufuna bizinensi okola ki okwebeesaawo kubanga ffe ngaffe nganze ku lwange nze bba wange yafa nina abaana yandeka n'abaana 8 nga papa gwa bazadde bange kuba mulimu ki abalongo ba mirundi emeka gumu kati era okutuyana akatuyana ko konna nalabanga ennaku enkuteko nnyo kwe kuyidda ku ki Mukasassiro owulidde kati kwe kudda mu nyama eno mbeera oti yeeyo yetutewaanya n'ensi ebikyopulundako katini nga bw'oyokya n'omuntu kati omuntu ogutundira baguno mbeera gano wennyini wali wembeera abaana abazze abanywa kawalagi abakola batya mpaayoawo ekifi kya 5 mpaayo kya 10 kati
Mbaye chificha lukumi. Okay. Ne chunga chinafu. Echo chinza just omwana okulaba anti okulaba bulabi eche cho omwana ne chimugoba kakasiro. Chimugoba ko. Omwana ngoti yoyo. Oli omwana abera ko ne bintu bingi. Atete bena kusomeza bakolera ngeje ali nti mwana muwala kulika abalenza ababera ka abana. Ne cho. Chemba dengamba kuliko okusomozibwa awo wafwa bakwata wali abavuka abanywe njaga. Wa kusanga yeye yeka. Asobola omuga wadde misana asobola omuga langula wansi eyo. Na musobya. Kuba akyali mwana muto. Kitegedde. Naye embeera yetu kwata kono omwana nagenda mu bintu oti byebya nga tekisaanidde. Tuliko ko mpazi mami wagambe gwani amanyago. Nze ayirine nayigaga kale. Oba abatuuka nayigaga. Nayigaga oli musoga. Mami ono mukyala musoga nayigaga. Beidinda. Ageza kulaba nga tusigira mu kifaananyi embeera ebeere li kasasiro kano singa Josephine ono asigala nga ali ku kasasiro. Ne kati omuntu aba talina kyakola, talina kasente. Kyakola naye munnange tetulina nze yembeera munnange. Lwakuba nze kuba bingi byempiseemu. Tubuulire kwoko ebitonotono. Bingi byempiseemu nga nze Irene nayigaga. Kuba nze bba wange yandeka busoga. Yeyafiira. Twali busoga. Twalikoko n'akasente. Naye balamu bange be bantulugunya okutambula okutuuka eno. Akasente ne bakatwala ko be bakasikira. Kimu. N'abaana ne babasigaza. Nze abalina. Nze atobye n'abaana bange ku Kampala kuno. Nze nasookera kukola bwawu sigaalo. Nina obulumi obubeera mu bwawu sigaalo bwe buli. Nimba mu bwawu sigaalo. Ningenda ninjozaako engoye. Ekyalo. Ng'olina w'osula n'engoye zinoonya okukyalo n'ozo. Obulidde mvudde eyo ninzira wanuni nintunda kwa amanda ompulidde kati mukutunda amanda kunatandikirako okufumba ki omutwe kati okudda mukasasiro twali tulina akabiina awo nga tusevinga 13 bulinaku buli lwa sande twatereka obukadde bubiri omuvubuka nadduka naki Nesente zonna. Aye nga nze nali tolezala. Owulidde. Kati ne bandeega nindabanga ensiki yange. Kyokka nina abaana bendiisa bangi. Mpangisa. Bwe yatolezala nga waziwa gwe gwe n'oziwa oli nazitereka. Oli nadduka nazo kitegeeza naye n'ofuuka omubbi. Weebale nnyo. Nali mu buzibu era singa saali mugumu singa nafwa. Naye naguma era ninonda kasasiro ono. Ye yampangulisa okuzzaayo ki? Sente n'ozisasula neziggwaayo. Neziggwaayo. Era namala omwaka mulamba. Ono ndaba aleese ennyama endala yaki eyo? Olwaleero ku Lisimaasi. Ayina gy'ava okuyiga ennyama. Naye mani nga tatabula ennyama endala mu ndala ate. Ayinza okugenda nga luwa abagize wali ennyama eyabaku Lisimaasi. Ate nga abo yidi tebagirya n'ate n'agireeta n'agitabula mwene ey'omutwe ne gubula asala. Embeera z'olaba ze tutambuliramu. Kati tumanyi Josephine ayinza kukola ki kuba Josephine alinga nga yolekedde akaseera akazibu. Munaye Josephine bannange bwebeera ng'eriyo obuyambi bwonna bwe musobola okutuyambira ku mwana wange oyo. Muli baddembe okumukwaterako bambi. Okay. Tomanya Josephine ng'aba ayiseemu ajja kugamba muna naalongooli. Yagatako eddoboozi. Weebale nnyo. N'agamba bambi ni maama wange oyo ayina abaana. Bensobola nange nkoleko ki? Okusika ku mukono. Weebale nnyo. Kitegeera bulungi. Kale omukulu gutandi kwa tuli nyongera bajukiza nti kola airport pickups oba koma mu Uganda tambula naffe Betty Starcha ne Betty Studio basange bulabula ku nsonga y'okunyirira mwekwate Betty. Mushanane bulungi nnyo tuline Josephine. I want Josephine to be my sister. Ono gwe mulaba wa. Naye ayinza kubeera atya sister wange. Si wange wabula waffe ng'abagudu talent. Josephine tuleme kudamba kolera mbozi nga tubagamba Josephine wuto tanisogejja. Ye nga lugezi. Kanti wuto tanisogejja. Terugejja mmere, lugejja mwana. Ati mwana byaba bityalwe nagenda ku kasasiro nonda ebicupa. Oli yaveringa essada limukubye nnyo nanganzika wansi w'ekitooke.
era ntuza kugwabulisa amanyi sidanga mukumula abaso n'olubuto olwe simanyiko atata waalwo so nga luwa abantu abali abalina amasomero ng'olina abaana nga 14 essomero liryo obaana abaana nga 10 plus somero liryo ng'osobola otuwaayo basari ntoleta Josephine nomustudying embeera ze n'afuna ebitabo n'asoma n'abeera mu ssomero ng'asoma kisulo ndamu holida n'alaba ku maama n'addayo osanga asobola okufuuka omukyala ow'amaanyi wano mu ggwanga erya Uganda si we kiri kuba oli abalina sobangali abalina batukole batya bannanga wabanga eriyo omwakirizi asobola okutukwatira ku mwana ono atuyambe kuba mwana gaabuwala mumanyi okuzaala naye embeera yetutuusaawo kale so tuyambe ku Josephine kuba ayinza okufuna obulwadde kwegatta n'olubuto olwaba teetegekedde ate ne gujabagira so Josephine yeetaaga bitono nnyo bitabo nasomera ayingira agenda lyakawonga k'essomero akole ekibiina ekyomusanvu kuba yatugamba yamaliza P6 lwakuba ripoti yagifuna naye oba omwadde interview n'omugezesa osanga ayinza obeera qualified okola ekibiina ekyomusanvu ne tuwanika flag olunaku olw'enkya nti Josephine akoze ekibiina ekyomusanvu akiyise ate era agenze mu secondary n'atandika ebyemikono oba tendufuna atuyambako nage nakoma senior eyokuna nze Sonko Muhammad tubagaliza omwaka omujja gwe tugendamu ogwa 2024 gubeere mulungi gubadde mulungi gyendi n'awanda abakuba okyali mulamu waliyo gutugendo yingira omwaka ngali mu komera oba kuyingira omwaka olinga tategedde ngali mu koma ali mu dwaliro walo n'abagenda okufa nakuza omwezi nga asatu nga tubuzeyo lumu okuyingira omwaka omulala kansabe katonda leme bera gwo omulabi wange naye nga ffenna lyekkubo kale abantu olina b'oyagalizaayo omwaka omupya bangi njagaliza maama wange nze abatuuka nayigaga maama wange era obuyisa tibukomwa mmutumidde bonna ne mtumira muganda wange getu ali buwenge bannange getu muganda wange gitabulungi omwaka ogwo guli kujja nkusabira mukama wange amina olina b'oyagalizaayo omwaka obwalizaani omwaka agaliza anko wange kawanjira ani ntunyinze nyogira ngo tunudde eno oba eno anko wo kawanjira na anti wange Judisi na anti wange Christine na sister Ayebale benyagalize chusa mu lulimi n'abalabi baffe batuwagalize mu lulimi lulu singa okutegeera ennyo na anti Benina chusa olinyo gani nti mbagalize omwaka 2024 omulungi abatulaba ffenna ne bali ndendeza anti Christina na anti Ayebale na anti Judisi na mukaka na nkokojo bona ndawendeza Christmas nungi kale nze Sonko Muhammad mami tusibuleko mchala nagasha wangame nagashani nagalisa mama wangu mwaka mpya na Christmas nungi pamwe na sister wange Judisi na sister wange Christine na muharawe Ayebale hamwe na sister wange Benina kale Mayra Angel ali ku kamera nze Sonko Muhammad tujja batudda mu kusinkana mu programu zaffe endala ezinaddako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mwine Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeta FTF okutambuza tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde kati nno gwe yiteeza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogende ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka mpaka ku kisaawe kati nno mwanattu tuddemu okumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 9 9 7229 oba noti 7 8 29 52 15.